abalungi abatulaba ku program emikolo n'embaga mu kanyomero kaffe akamanya emikolo kyense nnyo okubalaba. Ku mulundi guli twalaba enteekateeka y'ebirabo bino nga bigenda ku buko. Nazi kuno abantu beetanyidde nnyo okulekayo okutwala ebirabo ku buko eggulo limu. Mwana mulenzi njagala olambulula ensonga eno bulungi. Enkola eyo nga bwe twayogera omulundi oguwedde si yateeka naye ekomyewo lwa nsonga eziwerako. Ensonga esooka abantu baagala okuleeta ebirabo nga bwe twageza nti luli lwakutaano ne babireeta ku lwokutaano ng'enkeera gwe mukolo ku lwomukaaga. Ekisooka kibataasa okuba nti bagenda kuwewuka. Tetugaa nti bonna babireeta babeera bawewufu. Naye amaka agamu gatya nti olaba bano baleese firigi ne TV n'ebirala ki ekigenda okuddako. Ekyokubiri kigenda kuyambako namulala ati okukola omukolo naye ogamba nti omukolo gusoboka. Era kyevula abannaffe bali abateekateeka emikolo esatu bwe tujja mu giveaway kuba kulya kunywa. Bwe tumala okulya n'okunywa nga bakwasa mukyalawo nga mugenda. Kanawana era tuba tugenda kukola nkola y'emu nti ebirabo bijja ggulo limu. Oba sinakindi bwe bituuka nga bwe tubadde tukyakikola mu kukyala biyitewo buyisi biyingire mu nnyumba. Kakati era nawo tewalina buzibu. Ababireeta ku lunaku olwo ng'enkola bwebadde era bwekyatambula tekirina buzibu. Oli bw'aleeta ebirabo ebyo abitikke ku mmotoka nti enkuba ne weeba ezze tegenda kubikuba. Abiteeke ku mmotoka bw'aba ng'agipangisizza oba nga ye naye nga si yawaasiwaasi nti banaaba akatuuka ku mukolo omusajja gambeze balansi wange mumpe njaga kutambula kola ki kugenda. Kati akugamba kitegeeza ebirabo olina okubitwala mu kasikaawo oluvannyuma oteekewo. Kati kitegeeza oba owewuse ku buko. Ensitula yaabyo bwe tubisitula nga tubijja ku mmotoka nze nfuna obuzibu n'abantu baffe abasinga nagamba namuwadde pledge lwaki mba nsitula ebirabo bino. Abakyala ne tugamba tuteeke ku mitwe wadde wasibye wivuyo wadde wakoze makeup omulungi toyagala akulukute ebirabo biteeke ku mutwe bituuke. Katubyetika ne tubituusa mu ddiiro. Era omwogezi omutendeke talina kuddamu kunnyonnyola birabo bino nti ono sabbuuni ayoza muno mugaati bagulya. Ebyo byonna tetubyogera. Omwogezi omutuufu laga ebyenkizo. Era bwe tuba tukwasa abakulu bano ebirabo byabwe ne bwe bakanzu era omugamba nti taata wange omulungi mu makanzu g'olina nsabye nene kanzu ebeemu. Awo nno bwetyo bwe tutwala ebirabo ku buko n'ebirala ne bituuka mpola mpola. Mwebale nnyo mwebalire ddala.